abatulaba bampita basajja mutujju. Ndi musajja mukozi nnyo nnyo nnyo, natandika nga nkuba 99 zino, nga nkuba amataffaali. So natunda amataffaali ago, buli taffaali nayitunda akadde k'ensimbi akamu kamu ak'e Uganda. Era bwe nakatunda nesobola okugula amasowaani. Nagula amasowaani amatini n'amanene, ag'emikolo, ag'ennyimbe n'ag'embaga. So amasowaani was 1,800 emitwalo 88 shilingi ez'e Uganda. Era bwe natunda emitwalo 88 nasangira omusajja amuyita Basajja Minio. Basajja Minio n'ampa galubindi zino ze mulaba. Zakolebwa Italy. Galubindi zino zikyusa kala ya red, orange, purple ne green. So nawe omuvubuka ali eyo osobola okweyibusa ng'otunda ebintu eby'enjawulo, katino bulooka bw'ogikubako bwevaamu engatto. Bwevaamu engatto, engatto eno ekigere kimu kitundibwa akawumbi k'ensimbi. So kati bavubuka bannange mukole mulabe nammwe nga mwesitula.